Ate bwe bamulese ba surviving alakeri abamute balina manyo. Bamulagiridde ke eddagala. Balabika alabika abateekamu byewongo byeruminati. Basi abanoonya obugagga basobola okukugamba kati saawa eno webake ku mulalu. Noonya omulalu omwevulunge okutuukiriza omukolo. Simanyi alakeri nayinza okubanga. Kubanga nego alaba abakazi ba surviving alakeri. Balabanga nange mbalaba ne bambuuza nyiza n'okulwawo okuddamu. Naye engenda ye teyategeerekeka bulungi nnyo. What I remember about Mike Ezra, olunaku lumu yali agula goolo nga buli goolo eteebeddwa agigula emitwalo etaano. There's a tournament in Uganda Premier League. Emitwalo etaano gya mwaka ki? Gyegyo emyaka sijjukira myaka mingi kuba nange era nali muno naye nzijjukira waaliwo ensonga eyo. Nga buli goolo eteebebwa mu mupiira. Ajugula emitwalo etaano. Oyo yali wa maanyi asingako ne ku Doni Kayanja. Doni Kayanja. So one time AC Villa yakuba ttiimu yeeyengulu sijjukira ne baali bagiyita mannya yakuba goolo 2-1 mu maachi emu. Simanyi oba lyaliko baane nga Villa yayogera n'eri ttiimu n'egamba katubakube goolo buli goolo ya mitwalo etaano tujja basasulako za mitwalo 7 oba goolo 7. But I remember it was a very big scandal. Yatuusa awo ndowooza nga gambolingi atuuse mu mupiira directly. Jukira Villa yakuba goola 2-1 n'ekintu. But I remember this. Omusango ogwo gwatuukako ne mu FIFA nga bayogera nti n'owabaddewo match fixing biki. Naye nga byonna bivudde ku mugagga Ezra okugula buli goola eteebebwa 5,000. Naye bagenda mu kkooti we batyo. Kipa gwe bakuba goola 2-1 yamaliriza yo aluguzeemu bulamu. Nga wajjawo Doni Brian White. Oyo Brian White ateje bwe yajja podium ku podium yanafuya buli kika kya muyimbi tolaba nti katika milioni King Saha muli bubi King Michael ka milioni bamuteeka ku level nga yagaba sente kati nga alina bawo wali wakatambike balaga nga bamugambye ziwa abantu nga naye agaba asobolamu akuba back pocket naye agaba wagaba nyumati. Abayimbi ba Uganda ba. Wagabayo wakangamba obukadde 2. Wagabayo bati unawayo nti emitwalo 10 ngasoka. Kabana akamwa kakuba ensawo. Akatambya akamu kamukwata. So oyo yanafu ya abayimbi ba Big Eye, ba King Michael, olunaku lumu. Wizo bino ebizibu naye byabadde muno ndobati. Wizo abeera ali awo ku podiumu. Omugagga ayogera, Wizo akwata essimu. Nabuuza ani akutte essimu. Wizo n'agamba yenze taata n'amugamba gwe Wizo todangamu okwata essimu nga njoge. Naye Brian White nedda. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeko bulungi ate nga n'ebbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-6M oba 0705-9-9-3. Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9. Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين كيزا أمسنو الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمبنو بطامبلا مئمنون دي جنة أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو أليه وارا أصبرو يتا كواتساب namba zange zozola bakusikulimiyo Focus 360 the final channel kuoli olunako olwalero
Every Tuesday tubera ne show afeje baita In Focus with Frank and Tambi na yacha ina ebimukute mpola mpola. So this is what we had programmed for you today okuleranga tube tunula muko In Focus. In Focus tugenda kuba tuitako ewa Donasa ne badoni abazi baberawo mu kibuga. Donasa mwategedde onako olwajjo yasindikiddwa luzira. We want to look into details ku bantu bano abeeyita badoni n'enkomekereza yaabwe n'ebizibu bye bagwako kubanga bajja na balina ssente ebizibu nebijjawo ne bibatuukako. Tugenda kuba tutunulako NDA approves 300 herbal medicines eddagala lino ery'ekinnansi abakozesa herbal products wezityo. But the headline about the unclear concoctions causing cancer, medics say. Waliwo concoctions ezo zajjanyo mu biseera bya COVID-19. Bakugamba fumba kino, olye kino, fumba kino, okole bw'oti, eddagala ezzungu terikola. It's worrying it unclear concoctions causing cancer. Most times concoctions zino tuzeekolera, they are homemade. So olina okugendako mu New Vision inosoma. Naye MJNWMU esinga okubeera ng'ereeta kansa ate ng'abantu bagikozesa nnyo ku weight loss, ye concoction y'okusala enniimu. Enniimu eyo mazzi agookya n'ogisala n'ekikuta kyakyo ekya green n'ogiteekamu n'ogibikkako. Medics ereeta kansa ate ng'abantu ba weight loss bagikozesa nnyo, agamba kola training omale onyweko mu nniimu eyo kya. But I think they say muji preparing abubi, it is better n'ogikamula ndowooza n'onywaga amazzi mpola mpola than okukwata ennimu n'ogisala n'ebikuta byako byonna. Asidi ezo n'oziteeka mazzi agookya n'onywa. Ayo gye ndabye esinga okubeera nga ddala erina obuzibu. Then there is also headline 114 Ugandans die of poisoning annually. Obutwa bibadde nnyo mu politics nga gye basinga okwekengera obutwa, naye bakugamba nti 114 Ugandans die of poison. Politicians b'owulira bayinza okubeera legidi mu mwaka basobola kuba omu oba n'obutaba, but that means ekintu kino kigenda maaso nnyo eyo mu society gye tubeera. So nayo olina okubeera nga watching out ku nsonga eyo. Bade olunaku olwaleero nyongero bajjukira tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited, bannaffe bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda. Bakugamba nti gwe na ayagala okukola emirimu gya real estate gino, kufuna poloti, kufuna nyumba, kugula ttaka, webityo kwataka ne bannaffe aba Almond Tower Enterprises Uganda Limited be bajja okuyamba mu ngeri emu oba endala. Basangibwa Nansana, just opposite Hotel Ivory, ojja kuba osobola okuba nga obafuna. Then ne tubeera ne Nana Habo Mouthwash eno bakugamba gwe na alina ekizibu ky'amannyo nga gakutabwanya mu mbeera yonna. Fubanya okubeera ng'osenyesa akadagala kaffe kana kanana Habo Mouthwash kajja kuleeterawo enjawulo n'okutereeza. Naawe atanalwala mannyo keyunire opreventinge obuzibu buno okutuukako. Ntegeeza ki? Gwalina amannyo aganyenyera, osenya ebyo buno bivaamu omusaayi, ovaamu ekisu ekibi, onywa ebyokya neganyenyera. Kozesa Nana ajja kuba akuyamba mu ngeri emu oba endala. Naawe amwagala omukuweereza emitala w'amayanja yonna gy'osinziira okubeera ng'otulaba. Osobola okuba enamba y'essimu gy'olaba wansi awo, omuntu wo wano n'akakuweereza bakakkiriza ku nnyonyi ne kakutuukako. Ate Haji Yasin Kizza ye n'akugamba gwe wenna alina obuzibu bwonna ddala obuli spiritual obuzibu obitegeera ebizibu edduwa by'esobola okkutaasa. Bw'oba ogezezzaako wano ne wali ne bigaana, gezaako Haji Yasin Kizza ojja kuba ompa obujulizi nti ddala bikoze. Kuba bangi bavuddeyo ne bagamba bikola ebya Haji Yasin Kizza. Anyway, olunaku olwaleero ngenda kubeera ne producer wange DJ Trace Side eri. Abantu batera okumunyumirwa naye ekizibu nti camera person tetulina okubeera mu show wano ffembi, so asobola okubeera ng'ayogerereyo. Trace, olunaku olwaleero njagala tutandikire ku nsonga y'abadooni bano. Dooni Nassa yasindikiddwa e Luzira oluvannyuma lw'okubeera nti alina emisango gya trafficking ndowooza ne sexual abuse oba defilement okusinziira ku kkooti nga bwe yagambye, naye ng'omusango gwe tebasobola guwuliriza. Naye nze nina ebintu bye nze ndaba, buli muntu ajja wano ne yeefuula dooni ebintu tebitera kuggwa bulungi. Olunaku olwaleero njagadde tuddeyo okuva omuze guno ogwaba dooni gutandika gutya era gwatandikira kwani, at least per my knowledge nsobola okubeera right oba wrong
okusinzira gwe. Leero katuwogere ku badon abazze babeerawo wano mu ngeri emu oba endala era n'engenda yaabwe n'ebeera ng'enzija yaabwe. Because okera bukezi ku makya ne mpulira nti kati sebo gwe don dress. Don Nero. Nga teri ategedde Nero yakoze ki, yatunze ettaka lya bijja, yakubye kawapula ka muyindi, yasibye akatambula. Ninayo nasobako lisiiti ya katambula ng'oswala Jesse Bamukiwato. Nga ngenda kuba obukadde nga lwenda. Tomanya onandikedde ne bagamba Don Nero. So dress. Gwe payo knowledge go olowooza Doni kye yasooka wano mu Uganda according to you. Gwe gw'osinga okumanya gogamba musajja ono yali Doni. Okusookera ddala kambuze ku batulaba abakulaba nga nze bampuliriza. Abatulaba era batuwuliriza. Nsanyuse nnyo okugamba nti abantu banyumirwa lwakuba we nakebera nagee olulaba nga ennamba y'abakazi abanyumira ku y'abasajja nga ziringa ezagala okwenkanankana. Njagala ennamba emu eyiseemu ku ginnowaayo. Gy'osinga okwagala okuyitako. Bo bagenda kwetereza. Abakazi. Onoonya nkuteeke ku banoonya. Kakati nga mazo babuuzaako ekintu kino ekyaba Doni nze ng'omuntu simanyi wa gye basibuka. However, ngezaako okubalaba nendaba nga ate omulama gwe baliko ate si mutuufu. Okugeza batera okujja ne balaga nti there is a common problem of unemployment oba a common problem of poverty. They are trying to fix. Naye nga tebali strategic nga tebalaga ebintu byabwe bya chap nga balinga abaatumibwa oba okitegeera nabatume ekyo kinconfusinga kyekisookera ddala kyenjagala oteekeko focus kyebakola. Okitegedde nti nga bagezaako okulaga nti bagenda kujja bavumba simanyanga abavubuka omaye obwavu n'avubuka tewekyayawuka wobeera omuvubuka oba mwavu so nga ate omuvubuka talina abeera mwavu mu traditional side ne mu ddiini ng'obusiraamu omuvubuka tekisikirizibwa muyita mwavu kuba omuvubuka sikeeru ye obulamu bwe kwe bukyukira eba ekyali mpanvu omukadde nga talina kyeyekoleddewo yalina okuyitibwa omuki omwavu. Ekyokubiri bagezaako okunafuya abantu abamu society be zirowooza nti bano abantu babaddewo nga bali probably celebrated oba nga bansa oba okitegeera then ekirala nendabanga balinga oba is it a cult simanyi nga bamaliriza bali nnyo mu bintu byabawala. Abawala abato simaye abawala yabadde abakabasanya yabadde abakukusa yabadde abakolaki. Their end story is almost the same. Kikutu emu eringa y'abayimbi b'Eruminate bafa mu binaabiro babadde anaaba yanyweddewo ebiti kikutu y'abadoni erabika bwete weetambula. Ate n'ekirala bano badoni tebaba na establishment nti oba katuweyita ku street weight waliwo ekizimbe kirimu probably entity weti kirimu company weti URSB tebamanyi URA tebamanyi engeri gye bakolamu ebintu byabwe balagira ddala balina amaanyi mangi sometimes babeera n'abajaasi kati bo babuzaabuza. Katutandike Doni ki gw'osinga okujjukira yatandika ebintu bino according to you? Nze Doni gwe nalaba ennyo yali Brian White. Doni Brian White gwe nasinga otekako nnyo focus olw'ensonga abali abalala ndowooza oba tebaali vooko nnyo nga Brian White. Oba wali muto kuba ffe tulabyeko ba Doni kantandike nze Doni gwe nasooka okulaba oba oli myaka 3 kitegeeza oba wamulabako ono Doni bamuyita Michael Ezra. Samulaba nnyo Michael Ezra oyo ye yajja nnyo mu ngeri ya sports era Michael Ezra ye first Ugandan socialite yasooka n'avaayo nti Michael Ezra ono yali ayagala kugula ttiimu y'omupiira gye bayita Leeds. At a time naye ne bagamba baganye ssente ze omanye ebintu by'abazungu tofa gagula bintu mulabyeko wano Chelsea nga bagitwala nga bagamba chances weziri oba links weziri eziraga nti ssente za Chelsea ez'omugagga Abramovich zisobola okuba zeekwasa ku Putin ne Russia so ne bagitwala. So ne Michael Ezra ono yagezaako kugula kirabu gye bayita Leeds nkugambye oba oli myaka 3 mu oba osobola okubeera ng'okitegeera oba nga ddala wali mutegeevu oyinza okubeera wali toli mutegeevu bulungi kumanya bitambula. But Michael Ezra ono mu 2006 sebo yabeerako ne Man of the Year according to New Vision ngemuselekitinze nga oba Man of the Year avuganyako ne President Museveni
Mike Zirono kodo biri mukaga ya wangula 2000 Mike Zira ndoza watandikiro kuja 2003 2005 awo na Mike Zira wali then na ye engenda yete yategereke kabulunji nyo what I remember about Mike Zira olunaku lumu yali agula goro nga buli goro etebeddwa ajigula emitwalo etaano. There's a tournament in the Uganda Premier League. Mitwalo etaano gya mwaka ki? Gyegye myaka sijukira myaka mingi kuba nange era nali muto naye sijukira waliwo ensonga eyo. Nga buli goal eteebebwa mu mupiira ajugula emitwalo etaano. Oyo yali wamaanyi asingako ne ku Don Kayanja. Don Kayanja. So one time AC Villa yakuba timu yeye engulu sijukira le bali bagiyita manya. Yakuba goro abiri mwemu mu match emu simanyo bali aliko bane nga Villa yogera neri team ne gama katuba kube goro buli goro ya mitwalo etano tujja basa sola koza mitwalo musambu oba goro musambu but I remember it was a very big scandal yatusa awondozanga gambling yatuse mupira directly jukira Villa yakuba goro abiri mu nechintu but I remember this omusango ogwatukako ne mufufa ngabayo garanti no abado match fixing bichi na yenga byonabivudde ku mugagga Ezra okugula uli goal etebe kwa mitwale 5 na ye bagenda mu court we batyo kipa gwe bakuba goal abiri mu yamaliriza yo aluguze mu bulamu. Sorry to laugh na ye kipa yafa tetumba jova bali bamuza mujulizi kuangula sende za mugagga oba kipa yafa bibye but that is how much ebintu bino ebyabaddoni webisobola okutwala obulamu bwo. So Mike Zira yali nnyo wa sports. Right now waliwo guy bamuyita Joseph Kabuleta ayina political party gyalimu awo oba ye EFF something like that. Former presidential candidate. Yali candidate Kabuleta. Yaliko ballot. Yes, imbawo. Ku kapapula ko kwali ba John Katumba. Yaliko bulungi. Naye yaliko. Oyo Kabuleto yali omwogezi we nga ategera sports nga yakwata ensawo y'ebiseera ebyo. Era omukulu ono Mike Zira yajjayo box sende n'aziteeka ku mmeeza ojja kufuna obuddo onoonyeze ku bifaananyi ebyo birabeko. N'ateeka ku n'apanga dola ne zibanga nga ono olaba bbulooka ku mmeeza. N'abupanga omanyi bino ebyaba mafiya. Naye eŋŋenda ye tetwagitegeera twaddamu kuwulira. Mike Zira bamunoonya, Mike Zira agenze Sudani, Mike Zira agenze Kenya, Mike Zira ate sente yazijja wa Gaddafi. Webityo, oyo Mike Zira n'agenda. Egyo myaka gya 2000 nga gitandika, abasinga baali bato. Naffe twali bato naye nga twali tutegeera, twali nga tuli ba siteboni mu ngibeera eyo. Oyo Edoni yasooka, yo gambye tewamutegeera. After Mike Zira, waliwo Don Ivan, ye wamutegeera. Don Ivan ono wamutegeera lwaki ngambye wamutegeera kubanga ekisooka DJ oli DJ mulina okuba mumwalya ku sente za Ivan nawuliranga nga Ivan asanga ebbala n'agiggalawo DJ n'amufuwa n'amugamba kati nkubira luno nakuwa kawumbi. In fact Don Ivan kyemujjukirako nti ye Don yekka eyayinanga capacity esirisa abasama bana omanyi abasama bana bavanga mu Europe ne America bali nga ibabera watu kamubala tebagala kuulira nti waliwo ave South Africa oba Dubai nga what is South Africa what is Dubai hadi nga baspendinga pound ne dollar o South Africa nowe Dubai ne baberanga bali nga banafuyiziddwa naye Don Ivan yede kyali nga kityo. Obama muvudde obama muri basaba be US obuvudde America obuvudde wa nga mwenaba kunganya nabakuba kalini Jehova ja kunafuyiza tili bya gamandi ono kadama yavudde Saudi je azijende ono Dubai ono UK mwemujja mwena Don Ivan naingira mu kizimbe South Africa yefuga era mara vambula mu bwensero abasaba be UK ne baliwo kabadde mu kina ko bedde ne baliwo South Africa ne bafuna kubuwerero Don Ivan ono yatandika one ekintu kye bayita rich gang. Rich gang eno yategeka abagagga nga bakyeyune baali awo aba South Africa bawamba nnyo awo ng'era bakugamba rich gang. So Don Ivan ono yakikubira nno ddala nga era ayina akasente akateekawo ne pate nga azitegeka awo zale si wava n'atandika ziwayiti pate ezo ndowooza zali kuba yali mukyala wa Don Ivan. So Don Ivan naye yali awo n'akikuba
Dona Ivaningo, we know Ulida, Mosangoma, Arina, Masomero, Arinavici, Ate South Africa, Mofere, Atevici, Quegamanga, Tevita Girikika, Navy, Atevita Girikika, Nayega, Listico, but don't even now, Ariba, but Devo. Dona Ivan, Yafanechi Tiwache, Yafanechi Tiwache, I was Yamara and Vimutu Kaka, or Nafa, Msaja to Midavita Girikika Volunji, Nayega Mubadoni, yet a Yamari Zangaba Doni, but not a Yaduka Ducati Yakorachi, but what was always there? So you don't even. Now at least you work with Doni, but we are going to co-investment since you are in. What do you do Somero? Always over to the Somero Chi, the street Chi, the city Chi. Now at least you are with Anti. Boga Kuma Somero, you are with me. And I had a Mukufaku. I want to go to Bangamuni between the Bagamba. Musaja in Amasomero, South Africa, a gamma, you got you. Now, what did the master with South Africa? The Yazi, what the Kuzika quoted, what about Sango Mangawazi? Why? South Africa, to Gambo, why? Wamasomero Galio, Wagari online. Ovaga online is so cool, Tumani. Kubo Mundungo, you investor Wanga, but the investor Munsiamwe, Dara Katinga with South Africa, Gadala CEO Amwa Food Day. Twandira byeko mu chachi ngabagamba anti a delegation from South Africa ezo kuzika mukama wayo ekyo tetwakiraba naye yo netukireka aye ne mukyala yo mwenyini nabe bikolwa bisi bya headmistress tayari headmistress zali said headmistress obera mukyala wa director no suko headmistress obinza bya musumba pastor ne pastress wadali headmistress ayinza kuboza kichote kako meza ekyaba kisomesa danga chimanyi. So Zali, go grab your if you could have your see the mistress. Eh. Zali Rumia Gamba ko Fabiola or beauty pageant de Muyamogamba. I don't do secretary work of green quarter in Papula. And you take Gazala became the mistress in Mongeria. I only must say of Bagway. To get a social isolated the mistress. Eh. Channel director with the mistress. Go on, so to Wamula Bamwa. Eh. Gali, now at least you are known recently. Ira wadde okaya ni lebyo bugagga bibya posteros ya Zimbabwe makerere bichiwe bityo ira ndowoza omu kubaganda benasibwa ngazali amusibe chikulaganda list mu badoni ye alina byo byali nawo tusobola okubenge bya South Africa tframanya byakolanga but at least one Uganda tutegeddeko ya inawe byo bugagga ya ina makemu nyonyo ya ina yaine bintu kalishoka azali ya gano wed mistress nakirizo wa custodian wa hostel tolemeza munyo tolemeza munyo musajia zali muleke kati oyo dona Ivan avao awotudda neburi chiganga yi awotudda ko bad black oyo naendo za alidoni wa deyete yete kakoka doni na ye bad black ya chikuba na era nga wetugambye disende zino tetumanya rebazifuna. Badibula akatwa huliranga omukazi afunye obuwa omukazi afunye sepuwa omukazi afunye bebeku badibula kalidoni kalidoni sebo badibula kamunga akutomera obo badovuga rakitisi na akutomera na kuwampe nkoni ngakukube mpi nage na ku police yonda na ajisasula yalidoni ebadala singato chingambye nze no bantera badibula kamane na musula mukasiro munyizo sura shiragashu mbuzie sidoni. Abantu wake nateka ano comment just kwaje yete kakoli nyali ya doni so maybe after na ye doni ye muntu ali namuka sende wano shosho right bad black yachikubira no dala yachikubira dala na yera na ye bintu byagenda okumaliriza nga bisibide ruzira bwate sente ya fera za muzungu bwate bichi ate yali malaya ate yakola chi nga omanye bintu bya bad black bwato na ye nakakana mpola mpola ekomerando zane watu wala senteze ne watu wala byo nabye yali akukusiza obadoni ne mumu gwako nayo lemirwa bad black sika kasanchi ali doni yali doni sibanyi yo doni gwolabika wali okyali musomero nge bintu tunabitegera bolonyi ne bad black sinzira kunjogera bad black no lemirwe ne vocabulary in fact bad black ye ina dictionary ye oluganda kati simanyi yo doni na badoni bane ba doni bane ba ina bainza ku associating nabo nga ye kwa sada kishona nge ya bad black. Bad black ano, aino kwa ya atandike vya badoni vee Kampala. Kupela anga teducha alinda wa sama baliko tuli nyako mitwe. Aika bad black na ye, aja kupela credited inti. Ye mtu ya funa sente ze, ngari wano, oba ya zifuna atia, oba atia na ye ya vita andike vya wano. Engeri jia liko black, black na kwa white. Alayika manyoli wa black.
era no erinya bad bulaka bad bulaka ono obwadoni bwe a medicine ndongo sentongo medicine ndongo batambulanga babiri awo baye yali boyfriend at the time obaye yali manager obaye yali chi nene sentongo ono nga obwadoni bya bushe yali nga kati nga olaba zali na Ivan na yeye zali ya sharinga ku bwadoni bwa Ivan because without Ivan we sanga senga zali tali mu bwadoni okitegeera na yeye ne bad black medicine ndongo ono yagabana ko ku bwadoni obwa bad black diru yo naye bajizanya na yeye amaliriza obaje yaduko baya yitamu baya genda ke South Africa yo ne yekweka na akomawo ne tuli anti akoze saluni nakakana mpola mpola medicine ndongo yo wagwa wabera osikaste ya badoni ngabadoni batyatia kati yao tumala tufuna doni si papa ndoza nayo mumanyi oyinale kusenteze nange si papa yampanga kusenteze sija kwe wakana simanyi muntu ali mu media atali akusenteza si papa ngawo yali nawo muyimbi gwa managing Serena Butter namaliriza nga Serena Butter atafuso omukyala nitubira akao ne brown sugar atoli amukubi ata okitegeera so wewe tutwe twalianga kusenteze nga managing abayimbi bakyala be yenda okulya kusenteze ainawe ninawe we nali nkola we yatero okujja era mwe byabayimbi kati yajanganze simu manyi kati nze ne mwa treat yo muntu gwesikola chi gota manyi gwesimanyi ne muzala waranga asa muzalawa naye yansubira okwo twachamu okirira twachamu kati nganze simu manyi kale ndabo muntu ali mu bituli sibitegeera Nesemo fa kati nayo nauza onogaita manyi sawo na percenti rwa utamumanya osobola okumutegeera yakugulirira kugambawo yakuteeka mwenguzi yakugulirira omutegeere enyambala yalinga etyo nga abeera mu vesti mu siripa emu nga asobola okwambala zino siripa nga ezaloje emu ya bulu emu ya green naye nga sebo ebyo byonna abikola nga avudde mu ki mu Range Rover Sport kati nga gomuyitako osobola okugamba oba musajja ayoza motoka naye nga ye doni okitegeera so si papa wetyo lifestyle ye bwe yali eyakuumibwanga SFC kati awongawo otanaba kukuumibwa SFC bino ebyokuumibwa SFC birabika bewamuleetera n'ebizibu awo ng'akyali muntu wa bulijjo afunye abayimbi ba agoliwe banda batrekamani batrekamani abo gulubagulubagulubwa trekamani omumanyi bwatyo bamelodi baaniwe batyo abaleese nga akasente akalina leero lwaki munayuganda abakuumibwa SFC kati awo kye saategeera kubanga fena tugamba omugagga aleese omuyimbi naye tetumanyi akola mulimu ki alina ssente naye akola mulimu ki tuddamu okuwulira mu ndowooza asuubula goldi tuddamu awo asuubula goldi tugenda okulaba afunye drooni agenze mu state house in fact kati wano badooni batandika okubeera nga badooni bagendako ewa pulezidenti Museveni ne beekubya ebifaananyi si papa ono ndowooza yabitandika afuna aba SFC story ekibiki bamwadde drooni esooka nejja n'asiba ekkubo agenzeeko wali ku nuupu akubyeyo ku masasa awo si papa yakola ebintu byonna eriyo drooni yene yali abaddeko anti-government anti-government kizibu okubeera drooni n'oba anti-government kubanga ebiseera ebisinga nga bwekugambye nti no obwa drooni buno bukubonekera bubonekezi baba drooni abo oba tosobola ku explaininga sente zo badooni abo balinga bapasita so sinalabayo pasita ali anti government nkyamunoonya so gwe webuuza lwaki badooni bano tolabanga kaali ku opposition nti badooni bona boolabye bali ku gavumenti era bamaliriza eri beekukuutirizaayo balayika beekwekayo beekwekayo okukuuma bye babadde bakukusa oba bye balina oba bye bayinza okuba nga tebabifuna mu makubo matuufu so oyo dooni naye waali si papa essaawa eno ali luzira wa dooni bulabika tebumaliriza bulungi omukyala ye baamuta kati ate ono okumanya ebibyo byali bizibu nnyo ye baamusiiba ne mukyala we ndowooza baali banaatera kutumya nabaana nabakika omusango gwe baakola tetugutegeera paka kati balabika bawezezaayo omwaka naye atlist si papa omukyala baali mutadde era webaliddamu okuwulira omusango oŋŋamba nenzijayo endagamuntu netugezaho okweyimirira omukyala ki ekikweyimiriza omukyala omukyala talina buzibu omukyala basiba wabwerere si papa omukyala waalayika
nyashi ye kuluma gwe oya mchara shipa bono gwe basiba simanyi na wa ye munyashi twakalabe ya Gloria Bugi simanyi kati ono mchara wa sipapa Gloria Bugi amukubisa mwebi munyashi chitegeza it is safe anga naye ali mukomera ko basenga bavubuka che bakozo omchara omchara simanyi na wafana na just chendo nze mumanyi omchara asiriwa kurwepise nungi zo mwami kure bisobo byo mwami oba bagira lugero oli mbulira goita na yiku bulira empisazo oba bako kama mukomu bya bamukomu bi so okozo omusango ebisere bisinga birds of the same feathers flock together we sanga lye teka police lya itamu kuba ibintu bye bali bamvuna nanta atayi foni tatena ajikoze bwati we sanga basanga kechi muno omuchala na ye nagenderawo na yenga emisanga emitufu tetukola chi tujimanyi tetumanyi omusajja yali doni ngalina sente ze ngazigaba tetumanyi mulimu gwakola abamu ne batandika ebibuuzi alina boda boda 15 mu kibuga omanyi taxi zaalina omanyi kuba sente za wadoni zino tezirinako explanation erichi erikiria kiki kyogambye naye wali doni ali anti government nti nedda doni olina okubeera pro government kubanga yesobola okutaasaako obutanyonyola bintu byo so sipapa waatyo amaliriza luzira ye Charles Oliem oyo si papa naye obwa doni bwe butyo buli luzira tuba tukyali awo nga wajjawo doni brown white oyo brown white atejewe yajja podium ku podium yadafu ya buli kika kya muyimbi tolaba ndi katika milioni tolaba ndi katika milioni king saha muli bubi king michael ka milioni bamuteka ku level nga yagawa sente kati nga alina bawo wali wakatambike balaganga bamugambye ziwa abantu nga naye agaba asobola mu akuba back pocket naye agaba wagaba abayimbi ba Uganda ba wagabayo omu wakangamba obukadde abiri wagabayo bati nabayo nti emitwalo 10 nga asoka kabana akamwa kakube ensawo akatambya akamu kamukwata so oyo yanafu ya abayimbi ba Big Eye ba King Michael olunaku lumu wizo bino ebizibu naye byabadde muno nobati wizo abeera ali awo ku podium omugagga ayogera wizo akwata esimu nabuuza ani akutte esimu wizo nagamba yenze taata namugamba gwe wizo todanga mukwata esimu nga njogera naye Brad White da Brad White yalabula wizo namugamba gwe wizo nomala odda mukwata esimu nja kuba bubi Brad White ono omanyi not everything is bad about the Dons. Brown White ono aina ekintu kye yakola. Yamaliriza ennyumba ya mama wa radio. Eyo yagizimba ndowooza n'entaana. Wizo depression we yali emukubidde nnyo. Ateri wadde amwakavulu yamusitula n'amuteeka ku podium. N'amuzza engulu mpolampola awo waakiri yamusituzanga akawunga ebijanjaalo. Abayimbi be Uganda tebamanyi nti oba nkyogere ntya. Like tebamanyi waasi yaabwe oba nkyogerewo ntyo abayimbi be Uganda ndabira ddala waliwo omusajja yadde ayogera n'agaba basiru nga saagala kireetawo ekyo naye ng'ate kituufu abayimbi be Uganda tebamanyi waasi yaabwe tebamanyi nekya copyright kyowulira nti copyright otunuliranga nnyo eddakiika z'orekodinga tebategeera wa gye kiggwera kibakolera sente ez'olubeerera n'abaana bawe n'abazzukulu baabwe ze baliryako oba kitegeera just bali confused kubanga walaba abayimbi ng'omuntu azze ayina profile ayina profile eri mu bbanga tayina foundation tayina history okitegeere n'abayisaamu atya amaaso olw'okubanga alese sente kyenyamira soko maleyo badoni topiki y'abayimbi n'ebikolwa byabwe tujja abayimbi bakugambye balwanira ki copyright balina bye bakiyita copyright abayimbi bakyalwanira copyright ate gonyola onyonyola bya copyright kati abayimbi abo si papa gund brown white nene si papa ono yajeogako ku bayimbi sebo naye ng'abakubiza zikolabaawo ng'alina bw'abakola si papa ono naye simanyi waki buli doni avaayo alabira ddala nga alina okutandikira ku bayimbi bano oba ne Don Ivan sebo yayimbisaako good life that's like Ivan I want to drive a Lamborghini n'abasasula ku zi birthday ez'enjawulo abayimbi ndowooza ye first target ya muntu afuuse Don alina sooka kunafuya bitiibwa byabyo ebyo n'alaga nti because of him
oba kitegeera tegeza abayimbi balina attention world over kati gwe oyagala eyamangu ate kati asinga okuba na attention gwe oba ino nafuya okitegeera kiringa omusajja yamita dubios yakubya Anthony Joshua owalayo ku fight yeyo sinagiraba omusajja yakubya Anthony Joshua n'amufukamiza sikata amutte naye Anthony Joshua ni nakuzi narabika akuzi bamukuba akuba. Kati sawe no buli Anthony Joshua go yali akubye na bani bonna tubalabira wansi wa dubious kati yaliko. Yakuba Anthony Joshua ebikonde. Amayokuba ebikonde noyagala full maringi akuba mwenyini nakuzza. Nakugoba. Naga akomawo muringi. Koba kumalirizi. Ojaswala ofuluma. So kati ne bano badoni. Bala bikakati okufuna attention oyina okusoka no capturinga buli omwali kwa attention oba okitegeera ekiringa saawa eno muntu kuva eri n'awalampa kyagula era Brian White ono ebimu ku mirimu egyamuleeta ku podium jukira naye yatuuka wa President Museveni podium eno yafuba nnyo okulaba nga agamba azze kununula abavubuka ku Bobi Wine ababuzaabuza n'agulawo obuboda n'abawo obuwunga n'akola ki era naye target ye yali esinga nga wetulabye abayimbi nga babaguza okulwana kyagulanyi ne Brian White ono ensonga yemu yali yakunafu yamanyi ga kyagulanyi ne people power at the time kati nabakufuuka nupu ne kimulemerera naye ebintu bye byawedde nga bya Donny Nassa naye lwaki munayuganda abalowooza nti omuntu okujja mu bwavu alina okuleeta sente in form of a grant n'azikwasa Lwaki muna Uganda alina mentality anti ne government naye egirina gavumenti egaba sente mufo ky'okuzimba factory abantu bakole era naye kugamba mugende egamba abantu mugende ku miruka mwewandise ku parish development board babawe sente nga balinga bagamba nti ebyokukola weebiri sente zezikala ki zezibulawo kalate omuntu akola kufuna sente ate kati omuwadde sente lwaki aba akola obwavu n'obugagga so eyo mechanism eya kuwa sente yes one of the factors of labor mubeeramu kangambe income oba mubeeramu resources eziringa money financial gundi eyo eyamba kuyimusa ku employment naye I think say at a government level you have to first have a job n'ogiteekawo omuntu nakuwola sente nga olina bwozizaayo but most time sente ezo zibawa abantu nja kwebaza MTN eno omukyala gwe yawa emmotoka jozi eyali atundira ebibala ku kimotoka ekikadde ekyali dangerous kuye n'abakozesa oluguudo n'etajjabula ensi kumuwa sente negamba katukyuse emmotoka eno tukuwe emmotoka eyekika kyekimu eri beta oyibweyongereyo ne bizinensi yo ndi amafuta kira kimotoka kigaali ganywa gaba manji okusinga obulamu bw'abantu abakozesa oluguudo kuba yali ku Entebbe Road nga kitegeeza soboleeta accident ye n'afa oba natta abalala nga kiganya okusiba I think that is how government should do ndi omuntu omugyamu mulimu ogwo gumwongeremu ng'omukolera ekisinga naye bano baleeta sente yongere konti the next government so sene eriko mu next government we bijokola kubanga okukyusa obulamu bw'abantu omanyi kali ke bagamba there will be no other hero okukyusa obulamu bw'abantu nga bangi it is a combination of mentality and activity and mentality and activity okumajinga kyetaaga nga society y'abantu abangi balina entegeera etalina too much differences of which government eriko yo yakola differences nene nnyo mu societies zaffe oba kitegeera nti ffe awa Kampala okukola wealthy okulaakulanya ensi tulina okukoleza wamu n'abewa naye kati ekintu ekibazaringa ow'e Kampala omuntu abeera lukungiri eyo ng'ali mu bumonde bwe ngagamba naw what is the problem what are they up to nga mentality zaffe tezikwataganirako ddala nga ne activity tezinawe ziyinza connecting era so gavumenti eno eriko ekyo kyogere ng'ogamba nti mu gavumenti eddako okay kubeera eddako ejja kujja there is no regime that has never ended ate batusuubiza nayo ya muntu so tubadde ku Brian White omugagga Brian White ono ebintu bye biringa bya Donny Nassa paramenti yavaayo ojukira gwoli DJ olina akantu kewa mikisingi sanga nga bala mumbu amuli bubi tugenda okulaba
bamuyita mu paramenti alwadde Brian White yasoka okulaga banna Uganda nti osobola okubeera ne silinda gundi silinda ki gas silinda ya oxygen ewakaawo anna nosudio ku luguudo naye erekaana naye kirungi erimu s ewakaawo awo nobeera nga weeteekako bisirinda bino ng'ebyali mu covid wekyusa n'oginyweza na neyeesiba n'ekiwero mu lubuto wabula ate bad black wagenda n'amukyalirako yavaayo atamuse n'agamba mbabuulire oli omusajja ataliku okisijeni wadde atufeera era Brian White atandika okuwona mpola mpola n'ayitamu bw'ayitamu ndowooza nga yeebalama ebyeruzira kuba oba yagendako n'eruzira Brian White ne baleka bamusibako eruzira oba n'avaayo sijjukira but I remember something mujja kunziriira mukaawo kubeera biva offhead so Brian White oyo ayitamu nga abawala bagamba yabakozesa paalamenti yagala emutunuulireko yali abawa emirimu nga abakozesa nga ajjamu embuto bikiwa ebityo byamutabukira nno naye bwe buntabukira mpola mpola weebityo n'abeera nga ayitamu paka Dubai oba paka yonna gye yalaga tuddamu okuwulira nga Brian White ali Dubai mu ruumu emu eyo agamba nti yabbeeyi biki essaawa yonna dda tumulinze tumulinze tukubye ne zibbaana engeri Brian White gye yajja yadda mu ngeri yakaama era n'addamu n'ayitamu mu ngeri yakaama yamanya nti ku guno omulundi sijja kuddamu kukola bintu bisasamaze ebyo n'abeera nga bw'atyo Brian White ebintu naye byamutabukira ebyabaddooni yatugamba ayinanga gyejjaawo eyitale oluvannyuma leero ategeera nti yali ava yitale ng'abasoga twende yitale omanye buli musoga agende yitale buli ku matya n'olweggolo so Brian White ebintu bye naye era nga tebinnyonnyoka bulungi yalina obiteekamuko oluyitale awo oyo naye n'agenda mpola mpola tuba tuli awo nga tufunye Lwasa Don Lwasa oye Don Lwasa yatandikira mu Desire Luzinda nasooka muwaawo ku Range Rover n'avugako ono yali mugagga ebyaddala yali mugagga simanyi nandi kati osobola oba omugagga nga toli Doni kuba ano tulinawoko abagagga towulirangako omuntu agamba Doni Sudiri oba Doni wava munno wa Doni tubukuwa oli eno mushosholaiti so mama fi naye agwa mutulo baki naye socialite Doni taikuni oyo si purezidenti w'abasawo alaika kuba ensaasi sente nezijja nawulira booza sente anyway afina sooka omuleke so omugagga we Masaka afunye sente ze tetumanyi bye yatunda oba nsenene oba matooke oba yalima aleese sente ze naye ayingidde abayimbi ebiseera ebyo wajjira nga Desire ye mwana aliko nga olabye Nuwaji w'abaddeko at the time so Desire yalina amagulu agaliko yalina nyasha eriko ye muyimbi aliko at the time musajja anafu ya Desire amwala emmotoka avuga buli kimu bagamba ate ono omugagga yabayiseemu takomyawo ono ye ogagga wete akasuka akasuka sente yamanya nti bano baserebu mbadde nkola sente nga mbawulira kati ye ssaawa nange nkole ki mbanyumirweko azaawo n'abatanzi kola ku TV oyo naye amwazi byonna byonna bibaddewo ebizibu bibiri awo oli eddoboozi libuze biki ddaana n'abatanzi awo naye bibye ne Lwasa webityo ebyali tuba tuli awo nga tulabayo Angel alabika ye yali wa botiki ye akazannyo ke kaali nnyo mu bakazi twasembayo waagwira okukkiriza nti kati agudde yagenda mu kwanjula ne bamugobesa ebintu ku Queen Dance omu oba gwe baayitanga Vero oba biki oyo waliwo n'oluyimba Bafana lwe yayimba alabika ye girlfriend wa Bafana so oyo naye ebyabakazi bimukkakkanya akasente kabula naye nawulidde nti yazeemu n'akafuna alabika yamaze n'aconcentrati nga n'agamba kati ensenene naye atuukako eruzira tumulaba ku golodi tumulaba ate n'obulango yabukola ki obwa Doni naye butuuka eruzira avaayo akkakkanamu naye mpulira yazeemu okukola ki okuzifuna Doni Lwasa bw'atyo naye tumulaba waliwo Doni ono Doni yali eri mu Rwikiganga naye obwa Doni bwe ayinza okuba ate ye Doni yali shyapu SK Mbuga nti mu bano bonna bonna nga beemulisa basuula ye yali mafiya so nga tolina w'omuwulira tuddamu okumuwulira akoze embaga
tugamba omuntu akoze embaga nga ayambadde nga kingi embaga eno ya kikaaki tugenda okuwulira ng'ate alina gwe yagamba mbu ye ewaabwe balina kingidomu ye purinsi basima golodi okitegeera tuddamu okuwulira bamukwatidde Sweden ate kati wuuyo ali Dubai paka bwe yakomawo e Uganda wano obwaddooni bwe era n'addayo mu mafia society obwaddooni bwe nabwegomba abeera n'emmotoka ze ezaakabi poza otumulabako ne Raila Kayonda amusitimpudde mukaawo kumpi ku bwaddooni bwe agenzeeko mu kooti naye birina ebibunidde awo but I think he was one of the smart dons oba stiru kuba era ye teyafuna nnyo miwunyo giri awo wadde gyali gye international amala n'agimaliriza mpola mpola abwe tutuukira wano olunaku olwaleero nga waliwo Don Chris yatukozeza story eno tugambe in focus okudda mu detail but Doni bano kyekibakuba era bavaawa Don Chris nga batugamba mwana muto ayina nyoto kaweziti Don Chris twagenza okuwulira emiwunyo wano alidde mbu akana ka myaka 16 amaze okkalya ng'ate yeekweseeko ekkongo abadde Don Chris si Don Nasa Don Nasa yaalidde awo Ha, Don Chris aye kasimu likuba danga byazungira no ne shifura. Don Chris Don Nasa oyoge madema nyonyola I'm sorry. Don Nasa akana mbu biki bamusibye paka olwalero. Tubadde tuli awo Don gwe tusembye yo kufuna. Don gwe tusembye yo kufuna je Don Chris. Don Chris ona ajja mu fomu nti aze kununula rasa. Tugamba na ato no Don ngate yo amanyi nnyo. Aze kumugaga aze kuzamuro Rasa Musai. Don Chris yasoka kubera nyo ku platform za Next Media. Don Chris nga ina company ya over Skypins. Company ya tours and travel. Nga bagiranga nyo So kati tumulaba aze awadde ko Rasa sente mbwa muze muko ku Musai. Ade nguru ndoza gwe musayi kati Rasa kwatambulira kuba yaze nguru mpola mpola Don Chris tudamu okumulaba ali ku shifuro zambe amugulidde iPhone tugamba yii nayo shifura n'amanyo teganaterera bulungi wakye tasose mukola manyo ne tugamba oke wesanga kyekyo kyabadde ayagala yamusookera mu simu tugamba naye shifuro ono yatugambye abadde ne botiki baamugobye simu eno gye bamuwadde iPhone eringa miliyoni nga nnya lwaki takoze mu botiki tumulaba okushifura twazeemu okuwulira nti omugagga alabika yakoze eki yabuze teyalinze byeruzira ye ye n'ayitamu mbu byambu sirishuwa bati nawulidde mbu yakoze ati Don Chris watyo n'abeeranga naye bwatyo we yayise naye nga tutunuulira ewa Don buno obwa Don we bujja with the sex man and drugs life eyo gye babeeramu tutunulako mu America tuzokalaba Kanye West naye tumuyite Don olwe ndowooza ye Kanye West oba abajuzi oba biki alwanaganye ne zikampani zonna zimugyeko endorsements ndowooza afuuse omwavu tuba tuli awo nga tulaba R. Kelly nga tutandika kulaba surviving R. Kelly R. Kelly yabeeranga mu zividiyo ne ba queen dance abaakabi tugenda olaba abakazi be bamuleetera bali awo we batyo si ba level ya R. Kelly obanjogedde bubi ovoddemu nkitemyewo abakazi baali tebategerekeka bulungi tugamba naye omusajja ono yabeeranga mu movie yo bade like a snake girl ng'obwana tubulaba bo latino ate be bamulese ba surviving R. Kelly awamu tebalina mannyo bamulagiriddeko eddagala balabika alabika abateekamu byewongo byeruminasi abanoonya obugagga basobola okukugamba kati saawa eno webake ku mulalu noonya omulalu omwevulunge okutuukiriza omukolo simanyi R. Kelly nayinza okubanga kubanga naye gwalaba abakazi ba surviving R. Kelly balabanga nange mbalaba nebambuuzanyiza n'okulwawo okuddamu naye omusajja twamulaba nga yevulunga abantu we batyo ntugamba omusajja wamusibako matu gamuzi naye kaliko oyogedde timunsi y'okunoonya feemu n'obugagga waliwo abantu abamu ng'obagadde lwakukola mikolo bakugambye nti okufuna emikolo okukikuba terugenda kulwala ku jjinja genda weevulunga omulalu mukanya kulaba musajja ali simaati apaakirizaawo mpenko ne ali ku mulalu amukalakata kumba musonseka ddagala mugenda okulaba omugagga ali awo akoze sente ze ali mu kugaaya wotameroni ne tugamba yi
Wali wale vojoto, kanga tocha alia watermelon. Mpuni nambu walio na kanga we masaka alia watermelon. Walio na wasadaka ya bana wawe. No, eh, tumia ndo uli da. Kato mana uomo gaga. Agude mu swimming pool. Kagamana yesu ni. Bwana bwo mukagamu ino ba muomonga ya ikendusu. Aha, ibintu byo abakazi be baleta ku surviving ara keri. Ne bandizu kusiza mu kirone bangamba dala bano ara keri yabakwana ko nandi wakanyi. Ngasi ara keri si yajja mu was it 2010? Wano mu Uganda after 2010. Na nga ino kuja mu Uganda na gamba ye bulijama nyi Uganda is a city in South Africa na ye wabaya lia kwa na abantu wafana na webatu nga kugase na abana abato tuwe uunyanyi arakeri ya biyamu sibia ya maramu amanyi na angi ya maramu amanyi chukanga msaja alia nyirira ahina kanyama ahina zivokozi omusubiro kuwela mukirasi ya wakazi abategere kikako ne PDD tebiyamu tandisi tubatu liyawo nga PDD na yebizi abantu bano nabo batumalamu amaanyi. Tetumanyi oba stardom life wetyo we endinga. Kubanga tugenda kutya okufuuka badoni ate nga tubadde tukyagala nnyo. Nze nandi yagaddeko nnyo okufuuka doni nero. Nvuge ku mmotoka ezakabi, njoge ku zinyonyi we batyo. Naye oba doni we butyo bawe we bugwa. Oba doni nja kusigala nga mulabirako eno mu HD mpulize buwulizi. Naye nga we tuli. Oba doni kambuza ekibuzo. Eh? Doni nga tunakola bintu ebyo bya kisirungu Red Center azifunye. Takirizibwa kujiwugulira awo. N'akola investment n'ava mu ebyo ebintu. Ekyo kye simanyira eke ebizimu ebibawo obwa doni. Tebibakkiriza kumaliriza bulungi. Ah. The only don still standing ye doni zera. Huh. Owakanyemu. Ah. But she's still standing. Mubuka doni. Doni zari. Doni zari wa mrangi rati okumanya mokodo. Alisi ye, she ran from the best. Oyo tanda foka doni, oyo deputed doni. Ya tuwala linyari yoli dona Ivani. Eh. Eh, bila iku wa doni woteka moka suka sente. Bila iku maliza bubi. Maybe she ran from the best. Aba mulangira nti okumanya mukodo nechikache wabwe chimumanyi. Teri yo doni abuza sugar baby chaleta ku meza. Yagenda nakubuza musajja what do you bring on the table? Ayo deputy. Atenga tulowoza ye doni. Kuba doni ndana kubuza ama to ndana kubuza question zingezo. Eh, atswaza nyi. Tasola kujibuza to mumujje ko si doni. Ayo deputy doni. Deputy. Sa assistant deputy doni. Deputy wa Ivan Semwanga. Eh, oyo ama yes doni because there is waliwo questions doni zata ina kubuza. Nga what did you bring on the table? Because the don's table is always full to surplus. Alete ya mali zanga afuka mide. Yako zaatia? Ye tuonda. Ye tuonda? Ye tuonda da Shakibu. Nga ate, Shakibu yafuja chateka ku table. Oh, why? Eh. Mugogo, omugogo amusa kwa hade kugenze. Alame kayabaya na chitegeda nti Shakibu cha akateka ku table. Eh. Akete na go kusinga ye chate la Shakibu ku table. One of the two can live without someone is offering. I will not guarantee. Okay. So, what you are Maliriza? Betu Maliriza Badoni. Go so well, Kutu and Oza, yo. Kubadoni abo. That is what we had in focus today. Kubadoni abo. 114 Ugandans die of poison every year, annually. Nambe yo, tuza tufune bibozi bya. Bama wadobu tuwa, tutuka nao kufunu umusumbo umu, yali ano kazimba, kazimba mugalu na agamba, bana ywa politicians. Tutuka neku mikolo, ne bagamba sawa ya kusala keki, tumaletu ulie, ogenu lawa politician na jaya akabaketi keke ya isenako. Aba ntebache ali dadara kumikolo, oina kuba nobode, okusobola okulya mbele yomu kolo, bino bagamba ande mbele yomu, mbele yombage yoma. Baba politics, ibashi manya. So, ulaba mtu wenga bagamba, 114 Ugandans die, due to poisoning every year. Otira mudala. Na ya ateira cha yonge dokundaga. Atenga Uganda. Taina capacity. Literate statistics. Aha. Olawa na HTS. Paka katetunda manya. Chigambi wantira figures. Zichari under truth. Of course zichari under. Kuba others say over 100 homesteads were covered. Over 100 homesteads. Buli homestead. Wajibali na muomu ndu omu. Beba ntuchikumi. Then,
wali homestead zibajanga mu abantu abasatu nabana. It means the number would be bigger than 100 lifts. At least the answer to saying 150 or 120. We stopped counting you could make up 38. Paka kati ebechita zidwera abita kwalita. Statistics ze Uganda. So Uganda webe kulaga nti 114 died due to poison mu Uganda. Yongera ko time 5. Obaka le polasi the same number. Statistics ze Uganda NC national universities ezikola graduation. Ne baleta professor okugracing omukolo nga professor tayinayo kya yali ayinventi nze yadde kyeyali akoze nti kyawandikibwako nti kino professor Gode yakiya era kyoyogedde ekituufu bwe bagamba 20 kola times 2 so ku poisoning eno 114 bulijjo abantu abasinga bali wana ku mutimbagano balowooza obutwa bulimu politicians bokka but believe me nambe eno nene nti mu mwaka politician ayinza okubeera nga bagamba layika aweredde obutwa asobola okubeera omu. So we bagamba 114. You need to check the detail. I don't know. Popular government new vision. Chitegeza. Waliwo abeewo obutwa lwa mukwano. Abeewo obutwa bwa bakazi bajja. Abeewo obutwa kwagala kubatta kolina asanyawo family. You have had such incidents. Abeewo obutwa mu bbaala. Ennaku zino ogenda mu bbaala. Kati ngafa abagendako mu bbaala n'ogamba katulabe ki ekiriyo. Bw'ogenda mu bbaala n'omala osituka. Echupa yo batogenze nayo mutoyi boda tumya empya togeza nokwata ku nkadde abana balina obutwa mu njala abana batambula n'obutwa bwabo. So ekyo kyoto alisti abo mubala bakitegeera nti munaye mubala tokola ki tonywa ku kyakulya n'ogenda oba olye emmere lya ogimalewo ebifo ebimu wootuma weyite emmere mutambulize eka amaaso buli wadda woteeka paka emmere eyo wetuuka. Nesowani obula kujekwalira nze ntya n'okulya mu restaurant ennaku zino ntiira ddala soda ninakunywa wa girasi mubbala tebakyasenya soda ninakunywa wa girasi naye ojjukira gye basenyezanga emmere okusenya emmere mpozi wali n'omukyalo omusenyi w'emmere katonda akuwonya bingi nawuliddeyo adongwa Aya wanai, katona hizo kuwa nye chinunga tawa itote gende. Uwayo grandi ze zambata, chapa mutua. Na ya se nyatoga, ta se nyatoga mutozi mmeri. Uwayo mutozi wa mmeri. Kika utamina, utamina usangu. Waliuka nota muku wata mwana tuleke. Tuwao nechibabu. Na ye, binebio kutoga atoge mmeri za hawa, ndo mtu hizo kutogere mmeri na kutera mwa kantu. Uwani watoga mmeri yo jireke. So, awo olupapula lwa mauli. Ate obutwa mpulira bulina kati buli advanced. Omuntu asooka kuwana kutayimingira ddiro kanaakola. Kati gwe n'obeerawo nga bakebera malaria bakebera biki kumbe eri bukola. Bagenda tuka okukebera ku kibumba nga nga kyagwawo dda. So, awo bwetyo tuli onalo ku lwaleero. Yo gye tubadde na in focus ki ekirala ekiriyo kye tubadde tunaba kwogerako ndowooza kyekyo ndabako wano a study of 40% married women in Arua a commercial sex workers Arua yewa si be bana ababeera eyo engulu eyo Arua si district ya balugwala yeye naye guno omutwe gye babuuliza ngonya the independent yebikubye 40% of married women in Arua are commercial sex workers. But no siwe watunde nje yo. Ana barugwa la society nini reorganized nga wala beya Baganda. Just wa kubakati. Nga wala nga society nga wala wazi breaking. Wabira yo omuganda omu ni baga wano siwe babi. Bakita stereotyping. Kala na fetuwe reo nitula barugwa la abatuna awali yenu nga batunda nje yo na odi. Nilugano sibe batunde njeyo. Na sasate nini? Ejiye mwaliyo waloya, waliyo bulichimunga wichiri yenu. The independent yino yabi kubye, 40% of married women in Arua, a commercial sex workers, katate bali married, atezo ya commercial. Ha! Boy. Na eche manji kusati zaabo, abakazi bakolerera nnyo abasajja. Abasajja wabalileze. Abasajja bakera
bakera nnyo okubeera community drinking semanyi lwaki kale bado twadona ku lwaleero aye bade infocasiona ku lwaleero tugenda suka wana wala nyongera bongezi kujukiza nti ate abantu subiza baliwa kitere government egenda kuddako ngasiya maji enesite bajita for God and my country. Why? Kozi yagambye God ye yamugambye. Wosoma tweet noji marayo. Eh. Otegera anti katerinya UPDF tugenda lijjawo techali People's Defense Force. Eh. Eh, lina foka probably UMDF. God is Army. Uganda Museveni's Defense Force. Obadde ku focus 360 the final channel olunaku olwalero bwetyo tambodde. Ah, teruja suka wano. Nyongero baji kuzatu watu sibwako Almond Tower Enterprises. Bari estate bakugamba gobe naye na ayagale bya estate kwatagana nabo ateera nitambula nina na habo mouthwash boka kugamba anti no gwe ali eyongo ine kizibu kya manyi obanga tonda kifuna ngoyagala okuuma akamwa ako be basawo bakamwa abanna nabo ate wali ne tugamba Jasini Kizza musomi wa doa wobo inaje wagezaako yona ne bigana misawa ogeze kwa Jasini Kizza ajja kuba asobola okukimala. It is the final channel, be in the know, we out.